That's all right. General Muhoozi Kainerugaba, Chief of Defence Force, mutabani wa Mwami Yoweri Kaguta Museveni, avuddeyo n'asindikira Joseph Kabila eyaliko omukulembeze w'eggwanga erya Democratic Republic of Congo obubaka obukambwe era ng'amulabula. Oli ku Yugi Update CV kusinza obanga otuuliza we bali kwekumira ku mayogano aga Yugi Update CV. Gwatanatweyungako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko obeere nga otweyungako ddala bulungi nnyo. Abali mu diaspora mbalamusizaako nnyo mukola ky'amaanyi nammwe okubeezaawo omukutu guno. Abali emitala w'amayanja mwenna besimenye ludda wa okasita obeera ng'oli eyo ku kyeyo nga gy'olwanira ekyukakyuka gwe mukwano gwange okolera ddala ekintu eky'amaanyi ennyo. Muhoozi Kainerugaba asinzidde ku mukutu gwe ogwa Twitter n'agenda maaso n'okulabula Joseph Kabila. Jjukira nti nno omwezi guno Joseph Kabila yalinnya ku butaka ewaabwe mu Democratic Republic of Congo wabula yatuukira mu nkambi z'abayeekera ba M23 mu kibuga Goma, ekintu ekyeraliikiriza ennyo gavumenti ya DRC era twagenda okulaba nga bamuteekako sanctions, envumbo n'okumukugira okwetaaya mu bifo byonna byanaaba ayagala okuba ng'agendamu nga kibaluubirira bamukugire okwasosietinga n'abayeekera ba M23 okwo kwokussa n'okufiizinga assets zonna eziri mu kibuga Goma nga bagamba nti nno ono akolagana n'abayeekera era akoordinatinga n'abayeekera yandiba nga abaakinga n'abayeekera bano aba M23. Joseph Kabila jjukira nti nno yaliko pulezidenti w'eggwanga lino okuva kitaawe Kabila okufa mu mwaka gwa 2021 era Joseph Kabila n'agenda maaso n'okuba nga asikira entebe eno eya kitaawe okuva mu 2021 paka mu 2019 olwo entebe n'agiwaayo mikolo gya Felix Tshisekedi. Wabula ng'ali mu buwaŋŋanguse ebbanga lyonna lye yamala nga amaze okuwaayo entebe yali mu buwaŋŋanguse mawanga ga Africa ag'enjawulo wabula South Africa mwabadde asinga okuba ng'asiisidde wabula eyo gye yasinzira n'agamba mpulira ng'eddoboozi linnumiriza ng'emyoyo gy'eggwanga lyange erya DRC linnumiriza bannaggwanga bankoowoola balaba nga nze essuubi lyabwe era nga ye agamba ekizibu kya DRC si bayeekera ba M23 wabula ekizibu kya DRC ye ku nkulembeze ono Felix Tshisekedi alemeddwa okwasosietinga n'abayeekera bano okusobola okulaba nga atuukiriza demand zaabwe asobole okuba nga azza emirembe mu Democratic Republic of Congo. Kyaddaaki yaba n'atuuka ku butaka mu DRC era yalabibwako ng'asanyukirwa wabula n'abekibiina kye ne bagenda mu maaso n'okukola mobilization nga bamugamba tukwaniriza naye oluvannyuma twalaba nga gavumenti ya DRC egenze mu maaso n'okuba nga yawera ekibiina kye yawera yakisuspendinga era tekiri mu constitution tekirimu mu government oba tekiri recognized mu kitongole ekikozesa ekirondesa mu ggwanga erya DRC wabula abannakibiina balabibwako mu diaspora nga beekalakaasa olw'ekikolwa ekyakolebwa nga bagamba kyali kyakutyobola ssemateeka w'eggwanga erya Democratic Republic of Congo kubanga ekibiina kirina enkizo okuba nga kiyimirirawo era nga kiyimirizaawo ne fulaga beeyala waabwe Joseph Kabila. Kakati wano Muhoozi Kainerugaba Chief of Defence Force bw'asinzidde jjukira abadde ajja akyogera lwenye teteri mukulembeze mulala yenna mu DRC okuggyako Felix Tshisekedi tewali mulala yenna gwe bayinza kukkiriza kutuula ku ntebe eyo beefudde abalamula Kamalabyonna nga eigala essajja lyerikuba ennoga ate era lyerikomba. Jeno Muhoozi Kainerugaba mutabani wa Yoweri Kaguta Museveni eno body statement gy'akoze okutangaaza future y'obukulembeze bwa Democratic Republic of Congo okujja nti yabusalirawo ng'ayogeramu agambye I will not let Joseph Kabila become a president of DRC again. You can forget about that. Amgaye nti nno ekyokubeera president wa DRC omulundi omulala kyerabire kubanga sigenda kuganya kubeera mukulembeze mulundi mulala nga yeerabidde nti kitaawaza abeera enfunda z'obukulembeze enfunda nnyingi naye nga bamuganya okubeera omukulembeze newankubadde aba talondeddwa mu butongole. Ebigambo bye ebya General Muhoozi Kainerugaba bidrawinzeewo tension okwetooloola Africa ne East Africa saako ne Central Africa. Joseph Kabila
nga ye yaliko president wa DRC okuva mu mwaka gwa 2021 paka mu 2019 yagenze jukira nti nno nagambye nti obukulembeze bwe yabufuna oluvannyuma lwa kitaawo okufa Laurent Kabila era n'afuga 2 decades mu bukulembeze bwe newankubadde ya stepping down mu mwaka gwa 2019 abamu balowooza nti nno nti ne kaakati akyayina amaanyi emabega okusobola okulaba nga aholdinga obukulembeze buno obwa DRC. Reporters abamu basuggestinze nti Kabila ayinza okutryinga obuyinza mu future elections mu kalulu akanaddako tomanya. Naye komenti ya General Muhoozi Kainerugaba erabika ng'egenda maaso n'okuwoninga Joseph Kabila ku move yenna gy'anaateekinga okukola eringa egezaako mukugira nti toweetantala era tewegeza n'ojja n'olangira nti n'ogenda kwesimbawo mu kalulu akaliddako mu myaka. Tannyonnyodde Muhoozi Kainerugaba olwaki apulaninga okustoppinga Joseph Kabila naye ebigambo bye biraga ye mwetegefu okwogera eri obukulembeze era tabukkiririzaamu obukulembeze bwa Joseph Kabila. Muhoozi nga senior army officer mu Uganda People's Defence Force ne mu Uganda okwetoolera wamu yeetoolodde social media n'asharinga viewing okusinziira ku ntegeera ye n'agisharinga okusobola okulaba nga asindika obubaka eri Joseph Kabila. Ono Muhoozi Kainerugaba sigwe mulundi gwe ogusoose okola statement singa zino okwogera ku actions zayinza oteekinga ku mawanga agatuliraanyeewo baneiba baffe muno musa n'eggwanga erya Kenya ne Rwanda. Yagenda maaso n'okulumiriza ebbanja eri ba citizen saako n'abakulembeze mu mawanga ago. Ba political experts babelievinga nti statement zino Muhoozi zaakola zijja ku affecting a relationship oba relation wakati w'eggwanga lya Uganda saako ne Democratic Republic of Congo. Enkolagano y'amawanga gano etandise okuba ng'ebuusibwabuusibwa. Amawanga gano abiri gazze gakola bukubirire wamu gye buvuddeko emabega okulwanyisa abayeekera mu Eastern Democratic Republic of Congo. Naye comments nga zino zijja ku drawing out tension wakati w'amawanga gano abiri. Congolese political analytics Joan Korude Kasonga yagamba eno nno ensonga eri serious. This is a serious matter. Wabanga Muhoozi akoze statement ngeyo, this is a serious matter. Jukira nti no DRC eri sovereign country era agamba our leadership choice are for our people to decide, not foreigners. Joana agamba nti fenga eggwanga lyaffe ggwanga eryegattiddemu amawanga amalala eri united era obukulembeze bwaffe choice zirina kuva mu bannansi be balina okusalawo so si mugwira nga Muhoozi Kainerugaba. Naye kati olw'ebigambo bino nga bye tubitunuulidde ennyo sinze nzekka ne bennansi bonna mu ggwanga okwetooloola amawanga gatunudde galaba era galinze galaba oba Joseph Kabila anaavaayo n'ayanukula Muhoozi Kainerugaba okusinza ku bigambo byakoze. Era abasinga beewuunya gavumenti ya Uganda oba enaakisapootinga oba enaakyebalama ku statement zino Muhoozi Kainerugaba zaakoze. Tewannaba kubeerawo official reply okuva mu Kampala oba mu Kinshasa ku statement ng'eno kubanga kino kiba kiraga statement ezo ziri behind Ugandan government era kirina engeri kigenda okutanishingamu okuttattanamu erinnya ne gavumenti ya Uganda. Nzira nti gavumenti ya Uganda yeefudde kamala byonna esalirawo obukulembeze bw'amawanga amalala ate nga nago galina constitution yaago
jjukira ebyaffe wano bikyatulemye okubanga tutuukiriza ate tutandise okunonooza ebyabalala ekintu ekikyamu ennyo. Olowooza otya ku nsonga eno? Jjamu mu comment section oteekeyo endowooza yo. Naye ng'obadde oli ku Yugi Updates TV nga kosinza oba ng'otuwuliriza, gwagala otweyungako okkirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko, towerabira na koona mukadde, ojja kuba osobola bulungi nnyo tufollowinga ku buli kyonna ekigenda mu maaso. Mbaagala nnyo era nga mbaagaliza olunaku olulungi.